Eddagala eriwonya omugongo. Bangi kuffe tuyina ekizibu ky'okulumwa omugongo okwekutula. Bingi ebireeta okulumwa omugongo nga wengendo kunyonyola, naye ate waliwo eddagala eriri ewaka waffe n'eddagala ly'osobola okujja ku nsiko. Mwana wattu n'owona omugongo okukubobba okwekutula. Ekizibu kino kitera nnyo okubeera mu bantu abakola ennyo n'abantu abali ku kyeyo n'abakyala nno abali ewaka nga babbaabaabwe baabalekawo oba nga baagenda mu safaali zaabwe okukola, nabo balumwa nnyo omugongo. Ngenda kunnyonnyola nkulage n'engeri gy'osobola okuvuunukamu ekizibu kino. Mu kutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi, The Bedroom Teacher. Muganda wange, wobanga oli mpya ku channel yange, nkusaba subscribing channel yange. Era webanga ekunyumidde, sharinga video yange kw'oyo mukwano gwo aina ekizibu ekifaanaganako wekiti. Mu kutandikira ddala nkusaba ofuna akakalaamu ne peni, ofuna akakalaamu oba peni oba nofune n'ekitabo muganda wange, tutandike okwennyonnyola ebinnyonnyoko ebyannyonnyolwa abannyonnyozi. Muganda wange, wobanga olumwa omugongo, mu kutandikira ddala nga tonnaba kunywa ddagala, toddamu kusitula bintu bizito nnyo, bigenda kuleetera okuba ng'olumwa omugongo. Ate ekyokulala, beera nga weebaka ku mufaliso omugumu ennyo okubeera nga gusobola okuleetera okubeera ng'omubiri gwo guli relaxinga n'obeera nga tolumwa mugongo. Ekyokulala muganda wange, weewale okubeera nga oli munene nnyo era weewale okubeera nga ogejja nnyo. Olw'ensonga, buli w'onoogejja obuzito buno bugenda kuleetera ebinywa oba enkizi okubeera nga zeenyiga, era bireetere okubeera nga amagumba gafuna obukosefu, obeere nga gamazima, ofuna okulumwa omugongo. Muganda wange, weewale okubeera nga okola nnyo emirimu emingi gijja kufuukira ekizibu. Ate ekyokulala muganda wange, beera nga onywa ku mazzi buli lunaku nga mangi. Ebiseera ebisinga ekintu kisobola okukulumya omugongo kwe kukola ennyo. Ate ekyokulala, mulimu bannakyala oba abasajja nga balwawo okuplayinga sex, amazzi ago buli ganaabeera nga gamangi nnyo gali ku mugongo gw'omukazi nga olwawo okuthenaathenamu, kijja kukuleetera okubeera ng'olumwa omugongo nnyo n'okukutama ennyo. Kisobola okukuleetera omugongo n'okutandika okuba nga gukumyansamyansa. Naawe omusajja, amazzi we ganaabeera nga togafulumya nnyo, ogenda kukomekereza ng'omugongo gutandika okutujja. So mu treatment esookera ddala, bannange twezine tulumya abalabi. Ate ekyokulala, tube nga twejjanjaba, kuba ekigambo ky'okwedhina eyo exercise yesookerwako mu bulamu bw'edduniya, kuba buli muntu agikola buli budde bwakiro. So katugenda kusoma eddagala muganda wange lisobola okuvunula ensonga eno. Gw'omuntu ali ku kyeyo gwe ngendo tandika naye, ogenda kufuna muganda wange entangawuzi. Wofuna entangawuzi, ogenda gifumbira mu green tea. Fenna tumumanyi green tea ayina emigaso nno mingi. Ofumbe onywe ku makya n'olweggulo, ku makya n'olweggulo. Era wanatwalira ennaku nga 2-3 omugongo ogenda tandika okubanga guwona. Naye kiba beta okubeera ngu onywa eddagala lino ng'olinywera wiiki nga nnamba. Muganda wange, gwe ayina tamarik oba ekinzaali, osobola okubeera ng'okifumbira mu mata. Bw'omala okifumbira mu mata, nawo okinywe wiiki nnamba, nawo omugongo ogenda tandika okubeera nga gukkakkana, okubeera nga tegukuluma nnyo nga we guyina kuluma. Ekyokulala, galiki ono, bw'oba ofunye galiki n'omugattamu green tea n'entangawuzi, nakyo kikola nnyo ku mugongo era ne gubeera nga gulekerawo okukola ki? Okuluma. Ate gwe muganda wange ali e Uganda, osobola ofuna empumumpu. Bw'omala ofuna empumumpu n'ogisalaasala, then n'ogattamu ekifumufumu naye nga ogasseemu mirandira gya kifumufumu, nagyo n'obeera ng'obifumbira wamu, n'onywa wiiki namba sinakingi weeks 2, omugongo ogenda kubeera ogusibudde ng'ogugambye bye bye mugongo. Togenda kuddamu kunnuma era n'ejjanjabye nkugobye, tegugenda kuddamu kuluma. Toweerabira, ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja, ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Nabagamba eddagala ly'amazzi g'ekikyala ziba ennaku 2 nga osamula ne bagiyita ntunda munyarwanda water, oganywera mata, musammuza kiro, musammuza buliri muganda wange. Twejjanjabe tube nga tuwona. Muganda wange, ntunda ebizigo ebyerusa, ntunda ebizigo ebitereeza obugalo buno obwakona, n'omukazi n'abeera ng'ayina obugalo obwakona nga babulaaka ngalinga ng'akutte emmanda. Muganda wange, twetereeza.
kwongereza oluso bagamba ekitoke nsalira tukisalira gamazima kibenga kinyirira okwekutula gwayina embalabe ayina olusolo ayina oluwumu ayina obusundo muganda wange ebizigo byange bitereza oluso ne lubalansinga mulimu abantu abakozesa ebizigo ne babeeranga bibababula ne bibaleberanga bibasiya amaaso bibaletera obutolobojjo bwa white era kirongoosa muganda wange entunda eddagala lya muweebwa muweebwa ajjirako olufuno ajjirako okwogera olulimi olumu n'okweyambulula muganda wange entunda eddagala erikomyawo omwagalwawo mu nnaku mukaaga zokka ng'omwagalwawo akomyewo gamazima ne muddamu ne mweyagala ng'ate yeetonda muganda wange entunda eddagala eryireetera okubeera nga bakuba embaga ne bakwanjula eddagala lya supawuloko omusajja oba omukazi n'akutamiira buyaga n'akutamiira buyaga nagawa laiki bebi kyange nkyagala okwekutula nzina nga wompa ssente muganda wange abakazi bangi babazinira bintu bya ffungulo omusajja nakkalakata nakkalakatana naye neeza paadi ne zimulema okkuwa muganda wange leka gye ofune eddagala mwannyinaze lye bayita saagala kuddamu kunzinira bwereere njagala kubanga onzina nga wompa ssente muganda wange entunda eddagala etereza ebbeere erijjako mugaba eritereza akabina oba erigezaamu mu kabina muganda wange ntunda bedroom issues tuina basenga basika ebigaga bobanga yogala kusika bigaga tuina basenga basika ebigaga bobera ngo vawala tuina ebisulo bisobolo bosobolo okusula ne babera nga bakola ke mikolo jo kusika paka we ennaku zo satu kunya wezugwayo no beranga nawo ofunya ebigaga no gende wamwe nga gamazima ebigago mazo bifuna muganda wange nsangi bakitande ku lugudo lw'Entebbe wali ofisi yange nze sitembe ya ddagala nchidda mu sitembe ya ddagala siri mutembe iwo ddagala nina ofisi nsangi bakitande ku lugudo lw'Entebbe akume atakumira mpera ate ekyokulala siina WhatsApp group siina group ya WhatsApp ku dunia ya mukama atira subira jukola akume atakumira mpera gwayagala okubeera ng'obanguka mu kigambo ky'okwezina ayagala okubeera ng'obanguka mu kigambo ky'okubeera ng'okwata omukisa jja tuyina basenga basobola okusomesa tukola counseling n'okusomesa bedroom issues